Okujja nakyemalira mu ntebe mwafutubadde. Kifaanaganako okuzaala omwana. Tewali mukyala asobola kukeera bukezi ku makya n'agamba nti enkya ngenda kuzaala omwana era ne kiba. Omwana afunirwa mitendera. Tosobola kuzaala mwana nga toyise mitendera. Waliwo emitendera gy'olina okusooka okutunuulira egikutuusa ku levo y'okuzaala omwana. Waliwo okwogereza, waliwo okutta ekyama. Kyokka ekyama emukitta ne munno ne kinogera ddala bulungi. Weekanga kasimu nga wayiseewo akabanga okuva lwe mwasemba okusisinkana nti aloyeeko nti wangi. Gy'oli ewaka mbadde njagala kujjayo nnina bye njagala okukugamba nti nedda siriiyo bya mugaso nnyo tetusobola byogerera wano ku ssimu. Anti munnange wazzadde emisango nnasoba ng'atandika kuyoya buyembe buto, ng'atandika kuyoya ttaka lya ttooyi, ng'atandika kuyoya mmumbwa n'ebintu ebirala abakyala naddala ab'embuto ento bye bayoya. Olubuto lutandika okukula process by process era lutuuka okuzaalibwa ebisana ebimusimba. Naye ebisa ebimusimba atuuka okwevuma olunaku lwe yakusisinkana olw'obulumi. Ebisa ebimusimba atuuka n'ayagala ottende waliwo waakiri baffe n'omwana. Ebisa ebimusimba alaja n'ebintu bingi era abatayagala kukutunulako ggwe yamufunisa olubuto. Naye kyokka bw'amala okusindika akaana ne kagwa wali ne kakaaba ne bakalongoosa ne bakamuleetera akayonseeko. Obulumi bwonna bwafunye abwerabira. Bunaazibwawo essanyu eringi lyafunye oluvannyuma lw'omwana okumwenya. Ye omwana bw'ajjirira ng'akula mpola mpola. Omwana n'amutuma ku mazzi n'agera n'asena amazzi n'agaleeta ewaka. Omwana n'amuweerera n'asoma. Ekiseera ne kituuka omwana n'afuuka muzadde wa mukadde we. Nga mukadde we yali agamba nti omwana ono oba amize eddagala nga kati omwana y'agamba nti ha oba maama amize eddagala. Nga gwe yali agamba nti ha oba omwana ono afunye ekyokulya nga kati omwana y'agamba nti ha oba maama afunye ekyokulya. Essanyu lino omwana lyakuleetedde. Wallahi ya Mungu likwerabiza obulumi bwe wayitamu ng'omuzaala. Kakati bannayuganda. Okujja nakyemalira mu buyinza nga bwe mbagambye nga ntandika tokeera bukeezi ku makya n'ogamba nti enkya tasula. Bitambulira mu prosesi. Era bantu bangi batera okugamba His Excellency Bobby Wine. Watulimba nti ogenda tujjirawo nakyemalira. Watugamba nti tubikwasa ogenda tujjirawo nakyemalira. Watugamba nakyemalira agenda kuba avuddeko mukwano. Okujjawo nakyemalira sima nnyo kusinika. Ng'era bw'otasobola kukeera n'ogamba nti enkya kanzaale. Bitambulira mu prosesi y'eno yennyini gye tulimu. Bwe kiba ng'okuggyako nakyemalira ku kuzaala mwana mukkirize nti kati tuli lubuto. Ate olubuto olukuze olutuuse okuzaalibwa nga n'ebisa biruma nnyo oyo alwetisse bwe bulumi obungi bwe tulimu nga bannayuganda essaawa eno. Kitta bantu, kiwamba bantu, ebintu okulinnya, bbula ly'emirimu, obukenuzi, enguzi, obusosoze mu ngaba y'emirimu gy'eggwanga bwe bulumi bwe tuli mu kuyitamu. Naye buli mu kulanga nti omwana anaatera okuzaalibwa. Bino biringa ng'ebisa ebyoleka nti omwana anaatera okuzaalibwa. So bannayuganda, mugume tuli mu process ey'okununula Uganda oba ey'okuggyawo nakyemalira. Era tuli lubuto lukulu nga n'ebisa biri mu ttuluma bwe bulumi obwo obungi buli omu nga munnayuganda bw'owulira. Naye wakati mu kubeera mu process omukyala teyeefunisa lubuto. Wabaawo amwogereza, oluusi n'amuwayira, oluusi ne batta naye ekyama. Kakati tosobola kugamba nti ekikyala kidibidde ku luggya oba ekyana kya gundi kyasaatawala. Ninga abavubuka mwenna ku kyalo mukyesambye mubinuka na bannamata, mubinuka na bagundi, mwe muyina okusooka okutta nakyo ekyama then ne kifuna olubuto. Ekibuuzo kiri kimu munnayuganda. Okoze ekisoboka Uganda enunuke. Oba oli mu kusonga muntu omunti naye gundi oyo tazaala. Kyokka nga mwenna temumukwana. Okoze ekisoboka na Uganda munnange. Uganda enunuke. Okoze ekisoboka
okuyita mu prosesi y'okuzaala omwana. Oba yeggwa oli omukyala gwe nayogeddeko agamba obugayi nti enkya ŋŋenda kuzaala omwana, n'alowooza nti kisoboka omwana afunirwa mu mitendera. Kugambye waliwo emitendera gy'olina okusooka okuyitamu egikutuusa ku levo y'okuzaala omwana. Naye ekibuuzo kiri kimu, gw'ogikoze okulaba nga Uganda enunuka? Ozannye paati yo okulaba nga Uganda enunuka? Nti wadde Cristiano Ronaldo muzannyi mulungi, naye tasobola kugusamba ng'ali bw'omu mu kisaawe. Kyagulanyi ne bw'aba w'amaanyi atya, amaanyi ayina gajja mumwe. Ozannye paati yo okulaba nga Uganda enunuka? Oba oliwo kugeya kiwala kyawali bwe kyasaatawala, bwe kitazaala, kyokka nga ne temwagala kyogereza, mwenna mwenna abavubuka ku kyalo mwakizira. Omwana tazaalibwa mukazi, omwana azaalibwa mukazi na musajja. Mu lutabaalo luno His Excellency Bobi Wine ye mukyala. Abasajja tumuyambyeko okuwaka azaale. So mbadde njagala luno olugalo lwo lwotera okusonga mu bantu lwotera okunenyeza abantu nti tetukoze kimala okuggyawo nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Olwetunuulizeemu weegambe nti naye nze nkoze ekimala, nze munnayuganda nkoze ekimala Uganda okununuka? Kuva ddi? Ng'omuntu omu gwe gw'olowooza teyasobola okulwanagana n'emmundu eziswa mu kakadde akalamba, asobola okulwana n'amagye agasoba mu mitwalo omusanvu. Muntu omu, bw'oba kkiriza nti omuntu omu anyeenyezza amagye agasoba mu mitwalo omusanvu, alwanaganye n'emmundu esoba mu kakadde akalamba, ate bannayuganda obukadde ana mu butaano singa ffenna twegatta, nnakyemalira asobola tulemerawo? Nnakyemalira asobola tulemerawo? Eky'ekibuuzo nkikulekedde ggwe munnayuganda. Naye akaseera kano we tuli ke kaseera abasinga basobola okunafuira kubanga kazibuzibu. Ke kaseera k'ebisa, sikyaddira. Neevuma olunaku lwe nakusanga, bannange ebigere byantunda, bannange nze mundeke waakiri kanfe n'omwana. Ke kaseera k'okunafuwa kubanga tuli ku climax ey'olutabaalo lw'okununula Uganda. Tetuggwamu maanyi ng'omukyala azaala. Sigale nga tupushinga ng'omukyala azaala. Ebibala ebinaava mu Uganda empya biritwerabiza obulumi n'omusaayi ogwayiikira mu Uganda enkadde. Ebibala ebiriva mu Uganda empya ng'emaze okununuka byebiriyoza oba byebirikolanga jik oba detergent agenda okukunya mu Uganda omusaayi ogumufumbekeddemu. Yekolera itongwa gigange, mpozi kano kankayiseewo. Zenkubuge siyasa otuteka full figure natuvuma ne wefula nga tovuma abantu, tovuma abantu chokanga gwa muteze nzo obukodyo bwa mwimbu mani nababera munnyo. Naye Senkubuge full figure okudda ku president navuma. President takubanga ko ku bujingo masasi era tuyalagira ko ku bujingo nti kuba omukumi wa masasi, era tawayiriza nko ku bujingo nti ye yakuba omukumi wa masasi. Wabula statement za mweneza bujingo zezi mufulo kubanga ye yamukuba amasasi. Senkubuge buli full figure lwana vuma nze ngenda vuma gwe. Nze yenkola yange silwana na lubali, silwana na mukongo zinwana na lubali. Buli lwana vuma nga njangamba abantu basi ya kafero costa eyali eyakabulada eyali eyakulaba ko jita singers yatambuzanga abadongo je wasinge wa manerenda na kuwa musente mbo yagala kwesimba okuba president nole mu okujinunula yo kafero na abira mwa engeri
Je waganzangamu abaana bakayimbira abawala abalabika obulungi ng'oba w'emirimu newankubadde tebamanyi kuzannya bw'omala okubalegako ng'ogoba. Engeri gye wazaala omwana mwawusigaalo. Nze ebyo bye byange. Kulabudde.